Sezonia bidia abiri mwena bidia abiri mweta chigambo itandika na kuzo mwezi 14 omwezi ogwo mwendo mwaka guno kitegeza timu zina yawo kumulamu kati nnyo ne pre-season zijesa me pre-season na super 8 ezimu then tuingire league twalabe timu ya Lugazi FC yaze okuva mu big league kosana timu ya Mbale Heroes after miaka 19 timu ya police alirana just yokutwala prize chikopo ku weekend wansi wa mtende Simon Peter Mugerwa na ye coach Dunga asoro kwa atakumia Mbale Heroes wakumpala ka 2-1 then baliba kule kalo kalo 2-0 ne police ne kuba timu ya Chigezo Boys Kalanzi atadewe mbela ku timu ya police ya atenga ebintu abikola ku kisaye ngo je ko kutewa kutekola assist ne ye ku kisaye kubira ya abikola timu zine 3 zize mu Super League tulabye ekifaananyi kya timu season yewedde zajja tulabye ko nneke kyakoze ne mu actually batuse ku final bombi nga bwe bakomawo bwetunuulira timu ya Lugazi wansi w'omukulu Kawulu Azumwanje yemu ku timu ze ndowooza nti zitwala ekifaananyi ekituufu eky'omukulu akulanya omupiira gw'eggwanga Uganda kozi wagenda bwe lw'eggwanga okulaba World Cup ng'omuntu ayina byaddayo n'apiikinga bw'ogenda ku kisaawe kye Lugazi engeri y'amazzi gye gayitamu wansi ku kisaawe kantini zenge gyazimbyemu standard yazo pavilion omuddo gwennyini omuddo atakulaga training ground wonna byonna agenda bikuwanga abikola ne timu omutindo gwayo waliwo yatagalamu kawo neekola amaliri amangi bagoba makumbi actually bwe bamala bagoba makumbi secretly ne basooka yita isabiri yawo nabakwatamawo nabakwatamawo mumpola nendowooza byakasene yinza okuba nti byasooka nga bakkanya naye zikomyewo okusinziira abasambi be ziyina tusula nti zibayinza okwongeramu n'okusinziira ku basambi bayina n'abatendesi then n'entambu zaabwe y'emirimu ttiimu ez'essatu tusuubire nti nazo ziyinza okugenda ziteekawo embeera season ejja mu liigi ebiseera ebisinga obungi kyannaku nti abasambi abaleese ondooza ebitundu nga nkaaga ku buli 10 abasambi bonna abayingidde liigi eggwanga ku police ku Lugazi ne Mbale Heroes oyinza obutabala mu Uganda Premier League egweyonkola bade ekyo kyawo oba kyawulijjo wano mu liigi ya Uganda ebungereza ttiimu nga bbanirese okujja n'ekuma abasambi nga 85 ku 10 abasambi abagireese nesigala nabo naye wano kizibu nnyo example badde ya ttiimu ya NEC abamu kubajja nayo abamu yasooka ne babeezaawo kanema neebata ne bagenda abamagu ne bagenda n'ekitala yennyini kano kizibu nnyo okoza n'abasambi abagireese of course ne level zibanjyamuko nti big league ne Uganda Premier League bibinja biri byanjawulo oba oyokumanya nti byanjawulo busooka otukeye mu liigi waggulu naye kakikyokwasaamu ennaku omwana oyo omwana omuggyawo kati ngaamaze okuyingiza agenda kulagawa kubanga n'okunoonya obunoonya ttiimu empya si kyangu naye kasuubire nti bajja kuba babayamba mu mbeera ey'omupiira basigale nga omupiira tegubatamye naye nga tebasigadde olugendo lwabwe omupiira balwongedde naye nga bw'onalabanga faces ezisinga obungi ezabaleese tozirabye mu liigi yaggwa tugenda kwewuunya because ekyaffe ekya bulijjo olaba ezimu Uganda Premier League waggulu tubeerawo nga tuli kwegamba ebibira free entry and exit nti ttiimu gy'olaba sizoni eno ng'ekuba kizibu nnyo gisanga kampeeni ejja nga yina ekyaliwo bagenda kuvaamu baleete abalala bajje bakole bakozi bayiteo bagende eya liigi waggulu kati ate olaggye obuzi so ogenda kubeera ekyo oba okisuubira nnyo naye siyinza kwegalantinga nti bagateekawo embeera basigale mu liigi in fact target yandibadde nti okujja muze mwebale basobo nebanyabo muze tusiimye naye omulamo gwandibadde omukulu twekumiddeyo tutya ebiseera ebisinga obungi ttiimu zaabwe zijja nezangu okuddayo wansi bwe bamala okujja bagamba nti omulamo okusinga obukulu tukutuuse kujja mu liigi ya ggwanga naye sooka otuule sooka otuule oteme empenda banne tuzze ne tugakubeerayo tutya enowookya obale nti wakati fixtures zaffe zibaawo okufuluma ne draft yennyini babeerwayo naye bwe ziba nga zize nga mwinawo kaakadde akokwetegeka sooka otuule omanye
akati inakuza mwezi nga abili mukago gomwenda inawo team nze walugazi naze ngenda kusamba team ya police police musambe ko big league katowe musanga wanayugazi tabujjawo bwenaba ngenze kwa weka vumba kali kamujika akamu kali ne wabankubye obimuna twala ko busatu otandiko kulaba anti zino team nene wezi kupata wenenya ne ka team nga vina ngenda kusha yirugazi atisi gwe gamanti kamujika akabonero we defending champion wa league twala ngenda kukonenya omanyenti ne ko gamucha ogina muchalira erugogo kalo mukwata amalili bwajia rugazi tajia obonero bonna osoko manyenti obonero bwe waka hbn nyo obonero 30 mwezi gabo sigali butere nti mbansu de carbon ate ku team kwensa zokasulira bano bennenka nya amanyo bensinga amanyi singenda basulira ko bubonere osoko balenti banna emipira gyange gisoke 15 round ya league esoka obonye obusigaza mu league mbati simfunye ko okusoka ko ku makati second round yeri kubanga yiva bizibu ezimu ziba zagala bikopo ezimu ziba zaga bifo bano bana butaddayo ipya jiba bizibu bana etagogonera asatu ati first round ebe kunganya no bonye 10 aga we bali nyo neye 10 mu second kakati team tezite mampenda nti okujja tuzine tukakubira yututia kyobanga zangu okuddayo ate bwe ziddayo okudda kiba okudda yeso yegedde ku team ya Mbale Heroes miaka 19 nga buchange eva muri je gwanga 2022 musamu nga teri muri je akabanga kebamaze in fact ndo zanga 22 mugumbanga nako ni third division ya league kati okuba ebingi ebyo nga bwutukawo obwo okunukiriza oyo mwana gumubadde mu kutimia ku team ya KCC mu bbiri kwa galuna yaliwo ku Mbale Heroes nga bagiza kujita nchigana inavayo kati abasamba tukana bagamba fa balundi katugende walala kati kuja mukuleta ata bagende kuyamba team eyo omwana kusiga gumunga kwa kujja mu league kiba kizibu nnyo so kati mugabi nabacho bachibaye amatimu abugende kutunyira kitu kyongasonga nkulu nnyo nti tubadde tutya soko bayo ugende kujja obonye lyo gapofu noti ekyo kubiri ndoza nyonti ne byokola nga ligite natandika neke ne shala bakubiye omupira ze seconds mpira gwa kubiye ezo ze team ze ndoze bbiri ezasingo kuba friendly ze nyingi mu preseason yeah bakuba friendly ze seconds wa 12 bakumutaka no ilanti basambi akati mu kechi sugu bakubiye goal 12 munya nengo mutensi ali mu shaping team ya labe ona nyamba atya anantebera unana defending ile mpira bakuye mpira ya preseason ejo mukwano jali mingi nyo gigamu ku matimu agasingo kugula abasambi abanji neke ne timu ya kitala katantu abantu abambala bi neke ne kitala ngabasa mu mpira mu league nenga uliwe bintu ebyakolibwa behind the scenes uwe byakolibwa league ngate natandi katika bya dunia mu mpira kwa kuwesa ya leo tine bajja ne bastruggle na season ya era te bajja kusalibwa ko butelevu kati ebe nabi nabano balugazi baina kuanga babimanyi naye tubayoza yoza Mbale Heroes twamulabye ko coach amude mutwe yavayo juzi nga abanja Ashraf Mwebazi nga abanja gaba kuye mpira esatu joka nga abanja agamba timu temusasula atenga tulowoza nti timu zino engola aji mwanja kutimia lugazi oba kutimia police ndio nawe bale batuka konga babanja nenga inenge jaba kwatia mu line ntufu nti enkwata ya team engejo umba umba mpola mpola chikuyamba ko okujeno bagu ne Mbale Heroes ekulaze nti badde mukone ebyo bizibu nomutede sinage nda sente te wali coach ward yali kwa nojuze Mafiko Musambi ku Makerere University akute mu team asodo kubanga adileta oloza mu konti ebizibu bino waloza nti bajja bisigaza ne mu Super League bayinzo okusere kadde bakadde ku speed in fact naloza nti ndoza kujikwa police stick nze ne mugiwa Simon Peter paka eba yingi delije gwanga kubanga nzikiza nti nzikiza nti wadine squad singo bunyi big league yes iranga police yona tuiza gisa wala mu Uganda cup ya kuba best stars enya utale nya ngemukwira kavumba ye timu jwa dogana tuina chacho gisaba kujja ku kujja mu league ya gwanga because bade baina squad nganga zi inemu kwa sambia bade ku malibanga basentume service timu chenkana ndoza tumtwa ila mu bracket ya basami kaba David Iga abaji sabi ku malaka banga abaddewo nabana kati ogwanga chenkana adate babuli match day gwe wisibuze muko kalanzinga jja kuwayo go amani waswanga jana amani waswanga sinia akubye muri je gwanga abade ku kesi sade ku byale ku masakero stoi na actually ogye bashe bamongide musika round mu goalkeeping ogerwa juzi nga tumukola ka exclusive ya gamba amani waswe bimuku bitu byasinzo muyamba ko kwe ku motivating abasambe okulanga basigala ku mulamwa kujayo kubanga akimanye no waguru yeah, balaga game ya Black's Power ne game ya Calvary atinga la walo jakuwa 3-2 na kuwa Calvary ngolaze game zozo za kai tezali nzibu nyo
nenga te coach akula gazali nzibu nyo ne hamani wa fine nge ya motivating amu team so ngolaba anti okujja kwa team de kuli konto bo gwanga ateba nyo bagundi yagoba baso kuva mu department team wakayo nga basamanga chitoli neka ati team yagoba Richard Makumbi Makumbi a promote nze team ezikwata musango si wano kauka miganda newe newe then ojeo ashef mwebazi abadde ku team ya Maroons lija ajibaddemu aina obongo bwe kumpia bugazi nyo ndo tugwade mulungi nalo zanti bagende mu kadenga tibandi bajeo kizo kuchankalanya team na china chi na hiyo sio team za masenzi zijazo ndozo wa lugazi yakola amali na dalawe waka nafuna mu corporation yacho chasi nze chasi ngako kuntisa ndika na amali ligano kwa kole dewa kabaga bagenda gatanga batcha into wins babanga bako ate baga kola onupala kaneta aliko wangule mipi tene kune kata kanija na yenyi kama wao boma ne kanga muko mota kufuna mu okuti kulesha yeyo kulesha neja atenga chibya cha yaha chikuta cha kuja mu super league naenga lugazi ebali tayinga ko muri jya gwanga in fact lugazi mukujja yombale heroes weddayo biri mukaga biri musango omanyi yali yakubali jinga yebulankanye bali balino kusamba ko team ya URA pila gwali munene ne bagama nti nkambi eguddemu diary kugamanga bali bafuka babiye kwasi ababali heroes maka go weddayo era paka ibatu ne bagani omanyi timu tujiwonye ekibinja kati bali heroes ngeddayo bali ne timu ngama sindi bade ne timu ya mukono katate oba ebadde coincidence simany kalaje bali rozinge komawo ne timu ndale kuba msaidi yemu lugazi mukono twali nyonja wo atali kwa sayi yinde ushtegera naye nga police yo timba de bajina njogedde ko police nozo kuba kuba chenda mukaga bali basaba kwa mundi okusoka lije chenda mukaga yo bamira mchamu nana lije wangi express nozo express ezimu kwezo super desk ya sinzo kubere nuzi bayi basembali nze koko ya chenda mu itano bodochi basemogere bakifa kisala na basambi abalala police bali ba munana kale kwa chenda mukaga bati bavanga muri jya gwanga ne bakuba mpira ne bajja 2-5 lije ya ka tournament ujuke bali yo normalization committee ya kola umugenzi gundi Dennis Obua ebyo nebe nebyo ebisele ne bajja ne bakuba lije gwanga ba mukuba ka final kasemba yo abili etan bazanya vila ne bakola amali 0-0 ne bagenda mpena tuli bakwa vile goza isatu kwemu kati ngaba ina baina David Yiga yaliwo then baina chi bayitanga muma bali ngaba bili twin striking ya amani baina ko match ni muwanga ngaba ina ko ne Geoffrey Massa ye muma eri in fact wakati wawe mu tournament abali ije ya 2-5 bagoza ali 15 omugati wakati wawe kati ngojie kondoza Tono Du yali ku express then name ne Geoffrey Ssebunkuuma yali ku KCC bebala abate bagola basinga ko koyo muma twin striking ya match ni muwanga ne Geoffrey Massa abate bagoze ku team ya police ngaba ina basaminga ba Lawrence Segawa baina basaminga ba Nani Kimuzamiru na bahani tun kali suga go kipa na bala so team ndeje netwali chikope echo in fact bini mukaga ne gane musekafa ila ne kola bulungi kati bwikiba nti timu yajja okuva chenda mukaga ngate ddayo wakati kati ya 2-5 neja ne wanga nirije gwanga okuba nti yaze ne sali kwa kati yangu koma umbu wangu chikwa gan police chima jina kuenda mulije gwanga wagu then timu ya Mbale Heroes iyo tujogeddeko enenge javamu mulije ne enge jibadde basubagulinze mukemi akejo najo nanga tabajja then asembe badde nabo nga basamba bade basambisa baina ko Abdu Sentongo mujukira ku sazali ya Buddu yali ko ne Gomba abadde akwa mu kisenga awo baina ko umwana Sebugo ya Adrian yasimika ku Masaka sesalike Gomba yali ke coaching azanya mpira bade nabavuka nga si bakulu nyo miaka nenga bageza kubanga abakuma akuma ne basamba bya pakati mu yabo yaze so zokwange dewo zanti police lugazi ezo ejo mundi gwayo gusose then Nembali Heroes yali ko ne komawo baina okubiranga baina ebasika amanyi bajwe kiba nti nekitala esami omupiira paka kufanya Uganda Cup negeza nokuganya kuli je gwanga seasons bili emabega lero anabulwanyi yali lwana si kuva mu big league kujja mu Uganda Premier League waba yali lwana te butava mu big league na regional league kitegeza bali babanga bachikoze gwe webuzi bakoze biki nafiso kwanga tubikola sonzo kwanga ndoza nti kiba kizibunyo kuzaza zonna zinasigala mu lije gwanga bakiwa ku kulabika ne mu Premier League twachi yabye wano zonanga zidda yo twasemba kiraba cyenda mu musango
zonda bwe zaje nsidayo mulundi gumu so chwa mukaka banga omanyizo kusigala wa babiri ne ate yasinza kwewunya bata kwe bitwogide kubiri waguru ate nga bazize kuba katisoka lije yocha kali abeyo timu ya Lugazi FC yaze mulijo muligwe wasokere dalaye mu kutimu zina structures zola bazina ekiroto ne bibu bye byamanyi oloza mu konti singa abasigade mulijo so kubanga asigalirawo dala then Mbale Heroes baina kubanga baina ibadereza mwani wali okusigala muriji. Polisi mkwa lewa jisumbu wa kubyo mpilo mnyuvu mrundi muriji. Aya big league zone ya pagwa na yenge nsimbi tezijia. So tu watakide konti kati hapa sambi makumi abidi. Bona watakide kumusala kufanya kane season ya bidi abidi mwena bidi abidi mwetano. Meaning kati watakenda kukawasula gena kongira mkembe ya nerevo jivagenze ko. Tujia kubatu bagaliza bidi mjivyele. Tujia kusubilo kula valije mnyuvu. Enunch ate avori yao ikula kula nyumbu zonego mbira kwanga Uganda ya bila bila mwena bila bila mwena tano ya tusubila ndo kusinza competitions committee mfufa ya gama ntiba nizo kubasubila alijo kutani kangina kuzo mwezi kuminanya mwezi ogo mwenda umwaka gungo mwenyini mbabi katuna nyo bili mukaga bili musangu Mbale Heroes basi mwakua mdiji gwanga awamu kwa sambi baina kwa aliko Yusuf Chinene Yeah. Mulabe kati mutendesi. Yaliko ni kumasa keyo seyo, zaneko express. Yali msaji anga kuwa golo, nga sinyi inji nyo, nenga mwaji bayo kusaza laini. Kwa liko ni sakampi ima. Awasambi yao, apasambi yao alumuba tubuza uza. No sango musambi, afuno mkisa kumuna agotevu. Na afuna hivini na ajitevu. Ni ate sezo ni negu wako, nga talimu basa tawasi zoteva. Kwa kama wasabi, wasabi sezi, tono zaafuna. Timo yaliwo, Nesa kampima yaliko baida yuko Mbale Heroes. Nesa kampima badi kuzi pro line kwa KCC kati atendeka. Kubana vana bataba aba KCC. Yes, mani wa kudainami KCC achari. Mani KCC ya ine mkola nga. Ovude wunu ina buwa club. Bino msimanya nze malinga atendi musomero ndi kusaza. Tiba ya gali yibida bikuwe sana suspension yibisa yibisa single mungi. Nenga mpima yu mkwa haba yuko yu timu. Sondoza nyonti yu mkwa habu. Abasanyi funti yako miyo kufanda kwenye Yusuf Chinene. Na abasambi haba Echa mazimu ndo basani kila kenye. Baba deko mumbiri yoko yoza kibanda chinzo kuhika kusawi semba yoko. Kataka angi leta speed. Kataka nevi bade jiko. Simanyo ba kataka ino. Singa ya zemu ije guanga chani badeo. Singo mido ndo guamanyi. Mbade jaganda bi kataka angi ngide lije guanga. Kataka ino chia kanawa kumbuba yote bagale je. Bagala. Hati waga minyane hivi kuongi wane mengo. Biamanyi. Biamanyi. Mbade jaganda nyonda bi kataka ino kwe ingi la. Yeba deko la wansei. Owe sobi kwa kumu kwa HB. Nyanda bubu dobe ngeje ngeje kwa hivyo. Kwa hivyo kwa hivyo bumbia kwa Uganda kwa hivyo wa gulubutono. Katimata jaka bubu dobe ngeje ngeje. Mbale hilo zeno kujamu Uganda Premier League. Te ina ngeje ngeje batu wala kava wagizi. Kisoboka. Na imu nangu mwagizi wa mpira. Tipa Musa ila ucha wagira. Ila tusokuwe ilanga. Ina tuwe ila mshu nchechi. Katugambe wano mengo. Nenga nze mpagira timu A gwaga timu B kati bise bisingo jokusala wonti kampagire olinye nifato wone walona agendo yinyize nyonga mushunche ekimu kubaka taka CS nena tasanyikira timu Mbale Heroes ngeze so kino echo kutwala abawagizi kizo kwe kizibuti ba kumutima bwa balwa bavira bage na kuvaipa za express abase ne bage na kumanista abamu bora abo te bawanga lira yo na denya galinyo yo ebintu bino kataka ibadde ekola wanse yo so bikola mu lije gwaga gwo budo butono bino bompiro bawulemu okulwanagana acho sabe no mpiro kufuna ubone bani bade basajja nyo ari ke kunsa bantu bayo abakungwa bajitwala mu department zenja u ba mupira bibanga bya bulijo yakora bakusobera naye ngabwe gompira kubyo kubyo mpokoto ochi kujwe tusubira anti bya mizanyo nyo adama no mugwanga Uganda byo mpira timu za mwa batende siba mwe abantu basinga kubanga mwa gala basambi ya transfers tujja kongera kubaka ko de bisinga okko kwebazentia Tuweta aganyo kutunewa za zaino kwewa zaga. Kuna mkisanari kujiewa. Omutu, kwe kuzenga ngamba kolachino, kolachino hene vinyamba kwa mkari. Ati ze mkugobelida nyo, maize mkugobelida nyo avana, kutuli mfeo DM. Uyomu mbako neche mwe gira kwa kabelenga mtu, kabelenga ya kagayi ingira, kabelenga agarude mnyo. Nine chiti wa chemba wa. Na basi inga basi ni aze, chintuwe chato ganti, nina che mwe gira kwa anze, vino mjogi ya mjia ite. Dayo kwa sini ya zibandi, nga nyingi ya mwe, wawamu ni mfeo ya mlamu. Nomuguza naga nokudamu nenga akulide yeda bacha ali munkole eri ye chikadde nga imbade gamba wali nti ebisa ebisinga obungi nze kuwa information nje kuwa mbanku wadde road data mbanku wadde ekitawedde kati road data oyogwa mufula info fina tuino mulirizogu
Kajabuiza baina test. Tuizo kwa nga zetu ina information yemu. Nenga ate ejamu nyumira nyunga Brazilian si ajiogedde. Nga mugabi ajiogedde. Kadobo chali mna mauli na dala bakuze kuze miaka. Ngochalo ozambu no. Ogenda kufa ne data wo kusa kuyamba ku mwana muto. Kichamu nyo. Nisenza kula nga tushia na watu wafana weba. Tusonzo kwa ngedo ozanti. Tuina kuila nga tuyambagana. Chobola anti nze no mwana muto nga nazenta ina dream. Eyo genda mu mauli li. Na mkubile simu. Nemba sina bude muganja boku ya nimbumu wa. Kwa manyinti. Saga banjukile ngo mtu wa badako la sports of Malibanga sina kuende seo. Njaka la bagame tino Brazilian ya vao. Nga akweze vya mizanyo inokumala kabanga. Niyo mwana yu Mugabe Junior. Kumula bali kurede gundi wa kutivi gundi. Ichama zimo yu student kwe. Nize Mugabe na utajia kumbu zao kundi utangubila simu. Nizo kula banga isoka ngu ina discipline mulimo gunu. Ngokola bulungi nayo na joli nze yesanyu yangiri singira ngaba echi namugamba yachuliriza kati mulimo abantu ngaba genda bwe batyo ngakoze bulungi nnyo gatumikide ke bintu bingi naye ngaba mugamba ani go tulekedde ngatamuyina ekisengo okulonga Rubega Ronaldo manyi buyangamba kwatagane kunonye napa ne namba iyo ntandiko kunonya Echasi wakunde unyisa, kwa by then nali nuba akawa ndali senior 6 ngandi muchale waka. Kati nga mbera o mali mbera idol mina nyo yakula tola kasawe bisele bisinga nenga wemfuna mu care time. Na ninda program yongo ya masaka by then ngwe malo kugwa na kukubile simu. Nengo jikwata ntukoge na mpano obudde. Nene unya tinesa lero. Osanga bana muje ngate olusi. Ode mbade ntali sokola emirimu gino. No musanga no mukubira simu batakwata nenga ateje babaya gala information akubira bubinyi ayino kukubira mugayo mpanga information yalo kujuzi bwina lemero kwata nga rwa mbere musigati wa linga kaka na actually yankubira ngali mu kusoma sijina kati ya na bilo za ko message ya yombe nenga muri yali simu kubira ko simu nadi kwata rumu actually rumu na mukubira simu batusabye sobaye afama kati nga nga eba Bachu siza mwa gutsomera kati bantu keno wansi nga obanda obawe mpise wa jam kati mukubira simu najifula bize nenga mulaba wagula na mukutalina kya kola ezira mune mukubira simu najifula bize so ebintu ngebyo ntinyizo kubanga sigenda kuwa sente already oli sini okunsingo kola chi ne munange we ngende oli nanguza Brazil ye isalanga mba oyo tayisa burungi for example twaiso bela yo omuntu omukulu ali eyo ngabaza ya sponsorship deep jagalo kuwa nagamba haina image bweti mu bantu ekigenderawo abantu baina kumanya ntu ina kuyambagana toinacho vako kati nze bwe ngano kugamba nti commentary oina jikola bwe tugambe commentary tubere ku mupira bwo kola commentary yogira ani aguina timu kye gisonya dakika meka chikulu nyo ani agu wadani kubana omuntu ali ku radio abaga abatalala kali gwe tv gwa wewe acha ndobira ku radio na gamba ha goro ya Bruno kundi nakusigira kifanani nge ya kuleyo ku tv nenga ya ude ku radio kati ngachija ganti ni ada chikola kati bwe gamba ntiko labo tumpia gwezi bote abaga gamba dakika timu kundi ina gwe kundi ya tv timu isamba veno umsigira kifanani abiringa ali ku tv ngalaba Bwe sita bigamba olonefuka Peter Drury asinga kola commentary oba ane bofuka ye era naye asigala ye actually munsa mwili abana amwe kibalina okubanga bayiga munso obera gwe mfati bogeza ko kubera mugabe kandi gwana agenda kubera gwe so kisinga obukuru kintu ekyo kyayo nyo mbavubuka naala anti Brazilian gwa singo kwa for example nti twali tuogera ne kalya yo nanti nzimbi de kunjwa jo zo ngamba ne mbulamu wa bulijjo ne tandiko kake dobozi lyo kicham Echintu ito utuka mne mbulaya ne uwa mwusezi tukuse. Tachiri iyo. Chichamu. Kupanga ni nzikanjaga la nyo gondi McNamara. Aweza Premier League. Dobozi ili nyo minanti. Dobozi ili deep litu. Lati uya tumusajia mkuru. Nifatina mpia ya guza nyo.